ng'Abaganda n'emmengo. Muna obutaswala kibi. Wano mu Buganda batusomesa okuswala, okweswalira abaana bo, bakadde bo gy'osibuka ye wala bulala. Batandise okunonooza ye waawo oyo. Ndiwe nyinya. Kiri tudde wa kiri Kongo. Masaka. Kiyinza okuba ofulumya Uganda n'odde Tanzania. Paulo gyali. Kanswere yeebaseemu. Ali ku TV agatwegese. Maama onaatusaasira. Omwana bw'akula akuva mu ngalo. Kino tokirinaako yadde goggo agukola. Kati tuleke tubiringe naye kino kyebayita nti nseemu kuba emiggo. Ate yaŋŋamba nkugambe lekera ebintu by'okumpisaamu amaaso. Akole ki? Akyasobola okufunayo omwana omulala era alina kugumya ggwe. Ate nze asembayo. Bw'amala n'agenda mu kisenge n'ayuza ku mmunye. N'agamba kino nkikoledde mwana naye si kituufu. Kasi yonna bwe twagendedde mu kuwummulamu. Seegunjuza muliro. Ekyo n'anabaga Simon, waliwo akaseera bwe twabeerera nga tulina ne be twatuuma nti be ba big firimu ndongo eno nga baakola sumbuusa yaabo wano wakati ne bateekawo feesi nga y'amasannyalaze. Ba artist bangi bagezangako okwatemputinga ogiyingira naye nga okomako kumpi just wabweru. Good Life bwejja n'emenya fensi eyo n'eyitawo n'ekwata emmeeza ezaali esatu n'eteekawo ey'okunalwa mpaka kuba entala abaaliwo ebiseera ebyo muzijjukira leero beekubye n'ebbebe enkya beegobabato lwelwakonfaminga nti balina big four. Yes. Omanyi Simon industry eno okujja n'oyimba kirala okuba hiiti kirala n'okutuukako akaseera w'obeerera talk of the town kirala. Nti oli ne bw'aba takwagala tasobola kwewala kubanga akwogerako, tasobola kwewala story mwoli. Kati Good Life yakola ekintu ekyo at least isobola okuwitinesinga nti emyaka 5 egyasooka Good Life yatuula ku industry eno n'egifuukira ekizibu ng'amazima gali nti tosobola kugyewala oba oyagala oba toyagala. Hiti ne zifuluma, amawulire ne gafuluma, ebivvulu ne babikola. Era Good Life bebamu ku bayimbi bokkiriza nti omuntu yali asobola obbaleeta bokka ne bamuleetera omutwalo n'abantu n'okusoba. Era omuntu yenna yabadde akirowooza nti sheeyo teekole, ayinza okuba rekodi eyo ayinza okuba abadde yagikola ki yagyerabira. Bayimbi batono b'osobola okutimba yekka oba omutimbi upcountry oba omutimbi ewa n'akuleetera abantu abasoba mu mutwalo. Kati Good Life yatuukako awo ng'amaanyi gayo we gakola ki we gali okitegeera. So kitegeeza ezo zonna memories we ziba nga zizo zizimbibwa bwe zityo zigattiddwako endongo ennungi management yennyini gye bajjiramu ffenna tumanyi rekodi ya Jeff Kiwa bw'abanga akutte ku artist nga amutaddemu obudde bwe ng'ayagala okukola ki ng'ayagala okumuggusa. Kate entalo kwe baridingiranga atono yakava wa Kamiri onazze wano Bebekulu ne Zuwena byonna ebintu twabeeranga tukola ki nga tubiraba. Ne Good Life at least wakati mu kuba nti amawulire yalina mangi endongo ennungi egatta yalina nnyingi